Ekiri ewaffe ku kaalo Emisinde gya Kabaka Sebo nga osiiganye nange Jajja Zonto njagala kumbuulira bulungi sebo ekitiibwa Kazibwe mbuulira mukulikayo ku misinde olaba tudduse emisinde olaba endi omuzibu ku misinde sooko nnyonnyole bulungi weebale nnyo entegeka nnyonnyola abatuuze ebadde yange enamba bbiya waali soda waali abantu b'essenge njagadde bakole ekintu ekirungi era batujjumbidde tufunye abantu 4,000 tusuubira n'okusingako awo ate nga gwe mulirwana waffe Jajja Zonto okwebaza mu nteekateeka yonna n'okubeerawo n'ompagira mu nsonga ezo Ssaabasajja Kabaka yakulonda n'akutula wano ku kyalo ng'omuvubuka nteekateeka kiwebalo tuwa essomero essomero nalitaddewo essomero eryo lya muwafunampola mitwalo 13 omwana asoma 15 ate nga liri ku musingi omulungi ogw'ebyenjigiriza abatuwuliza mutegedde muleete abaana bammwe emitwalo 13 taamwe ennamba ate osasula mu mpolampola abatuuze bagamba oti ebyenkulaakulana abatuuze mbasaba tubeere bumu tuleme kwesosola oba neibawo munyakole mwagazisa okuganda naye oleme musosola olinajjamu ekintu ekyo tujagenda wane federo tujja abavubuka bano Ssaabasajja yakulonda nagamba abavubuka oteeka okubeera nga obakumaakuma abavubuka bagamba otya abavubuka beekuume baleme kulwala mukenenya emibiri tujagala nga miramu oba ogenze ebintu bikusobyeko yambala tuwamanyaga agasembayo mujjuvu owekitiibwa Kazibwe Israeli kituufu teyanze so teyanze Emisinde ndowooza mundabye ng'enje ebimpya mwena muntidde ng'ebyekubira b'emisinde wangi bebi musomesa oli otya abasala gonna weegali era oli ku kizibu Wakiso mpunga yewabami kasala mukenge iwabachala kasala tamale wagenze oke akira kyabulya nitwadde naye nnyo okulaba ng'enteekateeka zino zitambula omuna mukulu mwanda naye setiba bangi abagudde Wakiso tubebaza nnyo babalire ddala tubaza abagudde babale nnyo babale ddala tukubaza ennyo nnyini ddala balijja birungi obutumira ekintu kino kiyimiriddeko nnyo nnyini ddala balungi okuva mu Wakiso amanya gange nze Nalukenge Doreen kansala omukyalo w'Empunga ne kansala Ng'ombe nze nno ndi musanyufu olunaku olwaleero okubanga tukuŋŋaanidde wamu ku lunaku olw'amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka mwebale kudduka mwebale kwenyigiramu buli omu kyakoze banaye abateesiteesi b'omukolo guno eno Omukama akibabalire abatuweera ennyo omukisa kubanga mututegekedde tewali agenda ava wano nga takuze olaba nza kuze naye mwebale nnyo mwebalire ddala buli omu Adduse Mukama agenda kuddizaawo wojja amaanyi gagenda kweyongera n'omubiri nze mpulira kyekyo gweyagala abakyala mwenna Abadduse okuva eri banayisemanyinakomanya tweyanziza abateesiteesi
Omukama abawe omukisa kyenyinza okugamba. Jajja lujja wewe. Kansala wewe. Musajja Dada kai wewe. Soko kwa sababu na kwa kusoka wikanso. Amirija. Baba alikuteeka. Nemuche jiwaza. Baba alikukumba. Mpoliko to wikanso. Baba alikuja wakati kupasa lazima ina. Kansala kakukule. Kwa kutokowa. Ako wabira kuendelea. Kwa kama mbeki hapo sana. Abakulembeddemu okuteekateeka olunaku lwaleero ekyamazima kyo kineewunyisizza nnyo era kimpadde challenge y'amaanyi erinnya